Tiyenga moto ye alino kwana buli mukazi ali mu department oba kilina oba sekuritari oba fwe bali kichara kati mwena atuka awo ne nani kukola nga bubeera wano agamba have you applied otadde yo application yo eri permanent kati bw'oteeka application nawandiika ki recommendation ekibi kati nze nga omanyi engeri gye nakulamu I am not conscious nti ndi mukyala mukinjijukiza nti ndi mukyala naye wemba nkola emirimu siri conscious nti waliwo enjawulo wakati wange nawe kubanga tuli olaba mwina muli bange tuli wamu ate nange nsobola okuwa amagezi naawe mpa amagezi naye kati omwami ono nga nze akyamulemesesa okola ki mukwana kati natandika okufrustratinga nga wema nsupervising omwana yenna kubanga baana baba bakola project alina okulaba nti omwana oyo amufrustrating okutuusa omwana oyo lwanavaawo kubanga ebyo byebintu byebateeka mu nga bagenda okupromoting nti wasupervising aba projects maker kati nga alaba ne bwe nteekayo kati lumu yampita mu ofiisi ye maŋŋamba kati gw'oli wano oli awo mujja kukola bukozi olowooza ekyo kigenda kutwalawa neŋŋamba profesa nga sikutegeera naŋŋamba nti oli muntu mukulu omanyi ekyokukola bw'obeera awo nti ojja kubeera awo nti okola bukozi nti osomesa nti olowooza ogenda kuyingira ku gundi neŋŋamba ogamba ki amantu omanyi ekyokukola muntu mukulu ate nno kati nga ndi mukyala mufumbo ina n'abaana okulaba ejjoogo yaba abasajja abatakkiririza mu bakazi nawulira ejjoogo ne mbulira neŋŋamba kati laba ono ndi wano najja kusomesa wano kubanga nkwalifayinga si kululu naye kati nga nkitegeera nga n'engeri gyakutunulako nti kola ekyo nasitukayo naava ne ku gundi ne ku ntebe ye okujja kunkwatako ne muganda nedda awo yali satade ngenze kukola gundi kati nenfulumayo nali nvaayo mu ofisi nampulira obusungu kati ayimiridde wakati wange n'ebintu bye nnina okukola olw'okuba ayagala nkole kye sigenda kukola nedda sisobola kikola ne bwe bangoba mu university ne bwe nfiirwa omulimu sigenda kikola that is a bottom line sigenda kikola waliwo ebintu gye sikola ne bwe oyagala okunkuba essasi nkuba naye sigenda kukikola nenfuluma we nali nfuluma confidence mbuziza confidence nasooka nenfuluma ekirowoozo nekijja nenzija nenyimira mu mulyango nemugamba profesa ngenda kusucceedinga ate tewali kyosobola kukola kiziisa nenfuluma nenyenda n'abeera awo nanwanyisa kati profesa sebufu bwe yampita nengendayo kati awo nga wandiika ebibaluwa era nga yajja nagamba what are the application nalyoka aweereza ebibaluwa nga bwe sikola nga bwe sibeerawo nga bwe ndi musirusiru nga bwe nkola ki byona kati profesa sebufu nga abisoma nabiteeka wali muguli kubanga baba bamuadressingirage kati bwe bampa kati awo nga njagala profesa nangamba leeta gundi tukwa appointing abakyala bangi nangamba lwaki tumuleke nengamba ngenda kulwana kubanga omukyala omulala agenda kujja wano bamumistreating nga talina buvumu bukola ki bulwana naye kino tugenda kukituusa waggulu paka bamutwala mu disciplinary committee oyo mwami yagendanga ne mu salaries office okulaba nti siri ku payroll olw'omwezi naye nga lwakimu kubanga ndi mukyala kubanga ndi mukazi era ng'agamba sisobola sikola bwenti naye kati bwenamala okusoma gundi awo ne bampada appointment nenkola public health nempandiikira university nembagamba kati ndowooza nyinza okujjanga nga bwensomesaako
naye kati kangende kubanga bwe nagenda okukola mu kitongole kino kipya eyo environment yali nungi. So tebaddeyo environment eno za nkokolanga eri butewaliyo akatemba eyo mu affinity temwali mote yote yaliyo kugamba bali bakulaba first of all charge kitongole kitono kipya bosi wange yali younger than me and appreciating anyo the maturity gendeta ngeri genali manyi bintu byange byenkola ekyo kitongole ekyo era natambula Africa na dana natambula nyo mu Africa era sala bayo kintu na yebyo gamba nti tosobola nate nabisanga ko bisanze ko eno wagu Dr. Kati katono nyo soko mbulireko wetuvudde eri mu kye kitongole ekyo ojjote kuingira mu government era ministries ki zo isemu okutuuka kwenu kati mwenava mu affinity nakolako ne project ya USAID bali bakita SDS nakola nabo mwaka gulu emirimu gyayo nigitanjumira bulungi.